Mama jebaleko nnyabo. Kale mukyala nawe jebaleko. Kale oli otya? Ndi bulungi mama. Ogamba otye? Omusana gwaka. Omusana gwaka ogulaba? Naffe eri mu kyalo era gwaka. Ovudde mu kyalo nojje ne waffe Butambala. Nga tusanyisa okulaba ku kyalo kyaffe. Kale oli otya? Ndi bulungi. Ye gwani mama? Yenze mukyala zaawedde munnange. Oli otya mukyala zaawedde? Ndi bulungi. Ugamba otya? Munnange nno mbadde ŋŋenda awo bandagiridde ku Windsor apartment. Otuuse. Baŋŋambye ennungi. Mutabani wange sowe yakola waayina amakaawo ne mukyala we. Nkulabye ekifaananyi kizze mangu. Waliwo omuvubuka akufaanana ku Windsor apartment. Ye Gerard. Gerard mumanyi. Muvubuka wa mpisa. Oli omwana muvubuka wa mpisa. Bwe nkulabye ntegereddewo. Ntegeredde Kasimayiro. Ondabiddewo n'omanya nti yenze. Nze semanyizibwa naye olaba nzikiriza ombuuzi. Gwe. Nze bamutama Brighton. Yegwe mama Brighton. Mama wa Gerard. Bannange ndaba kuki munnange. Munnange baazadde omwana. Oli omukyala yazadde omwana ataliwo awaka. Aliwa. Togamba mukyala Gerard. Ozaala mukyala, ozaala mulenzi, ozaala Gerard. Ozaala mulenzi. Ozaala Gerard. Mukyala wolowooza nti yayenda n'azaala ebbali omwana. Atya. Sijja ogenda. Jengenda. Omwana tafaananirako ddala waka. Omwana wa Gerard. Omwana tafaanana maka gali. Nze nkugamba. Naye Gerard omuvubuka omulungi oyo kyekyali kimweberesa ku ekyo ekiwala. Abawala bali kuna abalungi abali lwedde okuzaalira abasajja abaana ababafaanana. Naye Gerard neyebereka ku mwana oyo kiwala kisassalala kivumavuma abantu tekirina mpisa. Bannange kyokka mutabani waayina mpisa mpitirivu ziringanga eza nnyina. Mukyala zaawedde. Wangi. Omuwala mwabasiiba kuno ku kyalo. Sifire bannannyini ku kyalo. Omukazi omwana gwe yazaala si waffe. Nange mbiwulira. Omwana nti si bwammwe. Talina kyafaananako Gerard n'eki waakiri yalifaananye gwe jjajja. Naye naawe talina kyakufaananako wadde nze ntunula gye nkulabamu. Kiri ekyana. Kinene bwe kiti tekitegeerekeka waakiri nno kyali mufaananye ku nviiri kuba Gerard alinako ku nviiri. Mpitawo okutuukayo. Jangu kutwale. Jangu. Kumpi wano olowooza nno kumpi obadde otuuse. Naye nno nkubuulire ekyalo kino kyozzeeko olowooza nno kyangu. Nga si kyangu. Si kyangu. Bannange kino kinneewuunyisa. Gwe oli omukyala yazaala omwana si wa makaago. Tasobola kuba wa makaago. Tasobola. Oli omukyala. Bulijjo nange neebuuza lwaki muyita mu kyalo nga tajja. Nkugambye ku ssaawa 5 ogw'ekiro waliwo omuvubuka ajja n'ayimirira ku apartment ezo. Apaakinga emmotoka kiro ssaawa 5 n'agiteeka awo n'ayingira mu apartment. Ssaawa 5 okola ki? Mba ntambulamu ng'omuntu omukulu bw'aba. Otambulamu n'onoonya ku ddagala oluusi abazzukulu baba balwadde ng'onoonya ku buddagala ng'obwo. Naye omukyala yatulema. Omwana wange ng'aba alabye. Omwana mumufunire omukyala omulala. Oli omukyala tajja musobola. Akeera kumakya n'amyumyula emimwa n'amyumyula ebisige. Kyokka walinga nga kyabulambuzi. Yakamala omugulira emmotoka. Yamugulira emmotoka. Ezo zafiira bwereere mukwano nze nkubuulira. Gwe yanguwa nze nkutwale. Zaawedde weebale mukyala munnange oyange omwana wange. Ate nze kasita otuuka ku nze. Buli kimu oba olina okifuna. Njakifuna. Bangulesi. Obwenzi nga bungi kuno. Oyo omukyala yakulembedde yayigiriza buli omu buli muze mubi. Weewano wetulaga. Weewano. Yeeno Windsor apartment gwe jangu tuyingire. Weewano wennyini. Weewano. Basula wano. Basula wano. Nze n'omulyango kwe basula mmanyiiko ne mukyala munnange olabye. Kubanga nze netteka mu ngatto zo n'ekiwulya ky'owulira. Okuba n'omwami n'omulenzi omuvubuka omulungi n'awasa ekikazi ekisassalala. Ate no baŋŋamba n'obukyafu nno kikyafu. Gw'ojja kutuukayo ojja kubiraba. Omanyi ku mulyango we babeera? Mmanyiwo. Naye gwe omanyi omukyala okwendera mu maka g'omusajja n'azaala omwana atali wammwe. Okitegeera? Kiruma. Oba okiwulira? Kiruma. Sikitegeera bulungi nti oba okiwulira. Naye nze bwe mbeera nga nze mutabani wayina ne ssente amuliisa amunywesa omukazi alya bulungi. Weewano nze mmanyiwo we basula. Nga taggulawo oba alimu n'omusajja. Naye obudde bw'omusajja temunnatuuka ajja kiro. Mama bannange mama nga nsanyusa okulaba.
mama gansanyusa okulaba Banna. mukyala zawedde kolese mama Nze muleese atabadde amanyiwo wano. gansanyusa obalaba okoze ekintu kirungi Muleese. Era kisanyukira abantu. ate nkole ntya bane mama mbadde naatera n'okujjayo okulaba mama tuludde okulaba nga mpulira muno akawo k'omusajja. Mutabani we yazimba ennyumba. Ayina omusajja ono. mama Mutabani we waali. natulabako Ogambye eki? nati Mwina ne firiji. Mwina firiji bannange mwana we yagula ebintu. Byebintu mutabani wange abadde abiguze. tulireko wane Nga firiji ejjudde. Mulimu ne apo. Ndwawo okuziraba. mweziri zizo Ndyeko. tewali buzibu mukyala zawedde kama atudde Neka n'akatundu munaakalya oba nako nkatwala. nange tekirabika Kankatwale. Kano ke mandya eno gye maaterekera abazzukulu. Ne kajuyisi mpaako. tewali buzibu Twala ebintu mutabani wange yagula. Neeyongere. mama jangu mukwano nsanyusa okulaba jangu otulireko wane Maama w'omuleese nno munnange. mama onoonyaki Omutima guŋŋamba muno mulimu omusajja atasasula nnyumba eno mutabani wange bw'afuluma bw'ati ng'ojja ng'obeera muno n'omusajja. Ebigambo byonna babiŋŋambye. Omwana wazaala omwana nenkugamba kwata omwana muleete mu kyalo tumukebere tukole emikolo wagaana okumanya omwana oyo si waffe. Abaana baffe baddibidde ku lujja. Nze nja kubatabula. mama bannange ebyo bigambo bijja Bonna abantu babyogera kuno. ati mama ebyo bigambo by'abantu Mukyala zawedde. Mukyala zawedde aliwa? afulu Mukyala zawedde soko gye. Tambo mmere ya mwoyo. Sisobola. Ekigambo. Nze sisobola kubeera. Sasa ekigambo. Kikyagamba. Mukyala zawedde yalina bwino. Wulira omwana bw'akaaba. lwaki oba okkiriza abantu okupakira ebigambo ku muka mwana we? Wulira omwana bw'akaaba. Omuzzukulu oluwulidde nti jjajjaawe azze si ye. Atandikiddewo kaba kubanga ekika kimanya ekika ekiyingidde wano si kye kike. mama omwana ayagala kwebaka. Omukozi gwe nakusindikira okuva mukyala aliwa? waali abadde nabyakola eyo mu Muyite. Tovaawo wano ogenda mugamba ebigambo. Rosie Tova wano. Omuzzukulu wuyo ali eyakaaba. Rosie nange mama soko kakane Jangu wano. mpulirize Jendi oli otya? Ndi bulungi anti. Soko ombuulire. Jangu wano, sembera wano. Govaayo. Ekyo ki? Byakunywa mama. Kino ki? Nabyo byakulya na byakunywa. Oyina ky'olyako? Nedda. Nedda. Toyina ky'olyako? Iye. Tebakuwa ku apo? Nedda. Tebakuwa ku mata? Nedda. Ate omugaati? Nedda. Bakuwa nsonga ki? Bakuwa nsonga ki Rosie? Rosie Mbu bya anti ya. nange katonda nge Rosie wetuba tunywano kyayi onywa kyayi ki? Nade Rosie lwaki ompayiriza ebigambo mama ndoozola abantu kati mutandise nakupa. Nakusindikira omukozi ono mwana wa muganda wange tasobola kulimba. Kawala gwe oyina ettima. Olina ettima. Rosie yogera amazima. Genda oleete omwana tumukebere. Omwana ekimukaabya kikulu. Bannange kiwala gwe wali watutabadda. Kuwuliriza ebigambo by'abantu. Ate nakiraba nga obugere tebufaanana bwa anko bw'oyo omwana. Obugere bwa anko wabukebera? Mbulaba nga atambula. Muwala muto. Wanji mama. Muwala muto. Wanji. Njagala Nedda mama byaffe. laba n'engeri gy'okutta omwana atali waffe. Olaba? Mama bannange. Olaba engeri omuntu gy'akwata omwana nga si wammwe. Obugero jjo obukweka muno mama wuno. Lwaki wamwambaza obusitokisi ng'olabira ddala. Nakiryowa togenda tubba nga tulaba. Nakiryowa nkwegayirinde togenda kubba nga tulaba. Rosie n'omanya nti omwana si waffe wabula
n'osirika. Mama ng'ekyani akikugambye. Sina kyentegeera waka wano. Vaayo. Nze nkebera. Lwaki omwana obugere abuzinisa bw'ati? Fe abaana abaffe tebazinisa bugere mwana muto agala kwebaka kunaba kwebaka. Abaana abaffe tebazinisa bugere bwe. Lwaki atuula bw'atyo? Abaana abaffe nga batandika okutuula tebatula bwe batyo. Lwaki antunuulira nnyo? Lwaki mukalukalu mu maaso? Nze abaana abange tebaba bakalukalu. Kiwala gwe oyagala tubba. Oyagala kubba bya bugagga. Mama bannange nedda. Mama ebigambo wabijje. Oyagala kubba bya bugagga. Omulaba? Ayavula ta ku myezi 6. Omwana ayavula ta ku myezi 6. Omwana ayavulira ku bbanga ki? Lye bbanga lye baavulirako 5 6. Kati nga mulabye ayagala natambula. Mama tanatuuka kutambula onakyali mwana muto just yeekwata ku bintu. Linda nkebere. Kano omusiba kaki? Tuleme mmanya. Kano. Kano just kawuzi kawula nnyingo. Kyongambye kituufu. Nkawula nnyingo. Kituufu. Olanga bubuzi bwawula nnyingo. Rose. Mwaje auntie. Olina ebigambo by'ogambye maama. Mugambye nti omwana alina obuuzi bwawula nnyingo. Rose ogambye eki maama? Nti alina obuuzi. Rose saagala kuntabula. Rose. Nze ndi mukazi musirise nga bw'omanyi maama. Rose, teweewozaako. Wano wa mwana wange buli kimu yakikola. Mama tebalina kugamba bigambo ku muka mwana n'obikkiriza. Kaakati. Nange kyenvudde mugamba wano. Rose, omanyi bulungi ekigere kya mwannyoko. Tokimanyi? Nkimanyi. Ebigere bino we wabitunuulira nga bikwatagana. Bifaanaganira ddala nnyo. Kubanga butunulamu mpaza ekisinziiro kyokka kino kinenemuuko. Naye ng'era mu maaso. Kati gwe wali wabibanga alina kubeera na kyenkana ki? Anti mama zombeeredde ki? Mama kyembadde mugamba anti ne mugamba nti just nti lwakuba era ono mwana kati oli taata. Yegwabikebera. Rose. Wanyima. Gwe mwennyini gwangambye. N'ongamba ekigere wakiraba nga tekifaanagana. Kati kino kye tulaba wano kiki? Mama mbadde mmanyi ombuuza bya mukazi oli ayera wansi. Rose. Si gwe wadde ombuuza gwe mami omuyiseeko. Kwata omwana omuto n'omugatta nange omukyalo omukulu. Oba badde olibanga y'abeera wano. Mama singa badde olina ekintu kye weemulugunya kuze wandintuusiza ne twogera ne mama ontuusiza. Genda okola emirimu gyo. Kale mama. Anti sina kyenyogera. Ajasulawo. Rose. Genda. Bakuwa ekisenge kyo? Iye. Bakuwa ekisenge kyo? Osulawa. Nsula wano mama. Olina ekitanda? Iye. Genda. Byonna anti yabimba mwebaza mwagalo yo anti. Ate bintu byonvire. Toyina gy'olaga. Mama Rose tasakuzalako bigambo wabibyo kuno situka genda mu kiyungu ebyo. Situka. Tokamante ebintu ebiri muno mu fridge mbiryanze kadala mbiryanze kano kyotalya. Nyamu. Rose tayina gy'alaga. Ekyo njagala kyo. Ne mama kati oyinza otya okwesiga omwana omuto? Ekintu kyangu nnyo. Ono wabbanga ki? Myezi 7. Kati obwenzi bwe twabugumiikiriza. Amasiri mwezi. Omwana si waffe. Nze nkimanyi. Kati uliriza. Saawa eno si yakaayana. Saawa eno yakukiriziganya ng'abakyala. Nze mutabani wange sijja mugamba. Anti sijja mugamba. Ne kati kyembadde nkusaba ekiro ky'olwaleero tuteeremu omwana omulala. Wakati n'ekirala mumaze emyaka 15 n'otuzalira akaana kamu. Mama anti twali twakiteesako nze n'omwami wange. Gwengani nze nga jjajja nze nina okuteesa. Gwe wateesa ne mutabani wange. Yeye yali yasalawo nti no tuzaale mpola mpola. Kubanga buli mwana wa yagala mutegeke. Oli otya? Omwana tamanyi jjajja. Omwana muto olina okumusanyusa bwoti. Mama. Mugamba antunuulire mulaye mu maaso. Njagala kulaba maaso. Mama kati mugambe ntya bannange. Mama. Mugambe tunuulira jjajjaawo. Antunuulira ntya. Ayagala kwebaka. Kola booti. Genda weebase omwana okomewo tuwogere ku nsonga zino. Owulidde? Kubanga watusiba omwana. Nze siri mwenzi mama. Bambi watusiba omwana twakkiriza. Naye nzize. Omwana n'atusiba omwana. Waliwo kembadde sikugambye. Bannange toyinza nakikkiriza. Rose kiki? Ono omukazi alya.
alya era kati wakulabiddawo omutima gumwegunze gumukubira amabega gwa kamyu okitegeera era alyawo agamba mama kati ona yazze kutuliira bintu buuza nti ki abagenyi bwe bajja wano ate nasooka yeesungusula n'agweri n'alyoka tayagala bagenyi era kati gwe kozze tulabe wabaddangoba nkirabye abadde ayagala akendeeze ku bantu akusuzaawa sula wansi awo mpolampola jesi wali abadde waali waliwo ekitanda naye yakiŋŋaana okiraba Rose nzize maama togenda nkwegayiridde togenda njagala obeewo olabe buli kimu ekitambula njagala okwasaganye kubagana amaka ga mutabani wo okwasaganye naffe tunaafuna ku ddembe Wendi kale ma Brighton wendi siina gye ndaga